Oli ku Ugandan Lifestyle, amannya nze Sega wa Mulishiri. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo wano ku Lifestyle Media. 07096685852. Atawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, naawe ng'oli eyo nga mutuufu omubiri gukumazeeko emirembe. Sala ku kiro, taniko nyumira engoye bannange. Then naawe nga mutuufu amaanyi matono, kubiraako. Kati tugenzekeyo mu bitundu by'ebuziga. Waliwo omukyala amanyikiddwa nga Atenyi. Atenyi ono atemera mu gy'obukulu 27 era alina abaana 2. Bonna bonna yabazaalira omwami amanyikiddwa nga Taata Bob. Agamba wadde wankwatidde mubwenzi, mwattu sigenda kudda mu bufumbo era togenda kundabayo. Nze nkoye okunzisa ennyonta. Kyabadde kitya? Atenyi yagambye omwami we n'amugamba munnange, ekyamazima nga omanyi obulamu bw'ensi, muganda wange yalwadde n'andyagadde okugenda mulabeko. Bw'atyo n'amugamba nti muganda wange ali Kabalagala era n'amugamba nze siina buzibu, sibubira mukazi. Bw'oba oyagala okugenda, kwate kkubo ogende. N'akasente kaakano bona atuuka n'abagulira ku splash apo n'ebirala. Bw'atyo ne yeeyanza. Kumbe ono yabadde tamanyi wa gy'asindika mukyala we. Omukyala bw'atyo yasimbudde olw'okuba nti omwami abadde amwekengera. Omanyi omusajja obeera munafu mu maka. Si munafu nti mu bya ssente, wabula omunafu mu nsonga ziri eri ez'omukwano. Ekyamazima oba n'ebbuba lingi ate oba weekengera nnyo. Okifuna bulungi nnyo n'otinga bulungi. Omusajja bw'obeera omunafu mu nsonga z'amaka, weekengera nnyo. Buli kaseera n'obeeramu okutya, ne bw'oba osimbu oba osiibula okuva ewaka, osibula omutima gukuli mabega nga bannange siina kye nakoze, bannange omukazi ono ngenda kukola ntya. Omutima nga gukuba kuba nawe oba weenenya wekka. Newankubadde waliwo n'abasajja abamu abaguddewo omuze. Bw'omanya nti nno amaanyi matono, buli kaseera n'obeera mukambwe. Bw'omanya nti mulina kye mwakoze ekiro ne bukeera ku makya, omukazi ng'omuyisaamu empi ewatali nsonga. Jjukira nti abakyala banene nabo bantu nga ggwe musajja gwali eyo. Ow'eddakiika 2, ow'eddakiika 1. Atenyi muntu. Atenyi naye yabadde muntu. Kitegeeza omukyala oyo bw'abanga naye tafunye essanyu, agenda kera ku makyanga aboggola. Omugamba munaye mpa ku ssaati, nvaako tusobola gyewa. Munnange njaa ku kyokulya. Ndeka atenze nkyatuuka mu maka ganeeno, nkyatuuka ewaffe. Kyentegeeza. Okitegeera? Kitegeeza n'abeerawo ng'obulamu buli bwe butyo. Kati omusajja kasaba muddamu omulundi gumu ng'atandikirawo. Nze tebanyanukula, n'akuba. Asobole okuwulubaza omukazi ono sinakindi amuggyemu amannyo, alabike bubi eri abasajja abalala. Naye mwattu byonna byenna mukola bya bwereere. Kati kansooke nkumaliremu oba nkumalireyo emboozi ya Atenyi, omanye nti okuba omukyala olw'okubeera tebamusanyusizza kya bwereere. Kati ono weetegedde nti mukyala we agenda n'amuteekako abalondoola. Abapiki bakola nnyo ogwo omulimu ne bamugoberera, era mu kumugoberera bagenze okumulaba ng'ayina akaziga akamu gye yeesogga gy'ayingira. Ha! Mwattu oba nga bakutumye omulimu kulondoola muntu ate n'olaba nga gw'oli mu kulondoola ayina omuzigo gw'ayingidde nga guyina omulyango gumu, kitegeeza omulimu oba ogulina butereevu. Bw'atyo ne bakubira Taata Bob. Taata Bob baamukubidde z'abadde 10:00 ne bamugamba, mwana wattu wekiba kyetaagisa linnya booda oba ekintu kyonna kyonna ekiyinza okwanguya okutuuka wano, kubanga ekiri munda kika. Twakalinda eddakiika 10:23 tebafulumayo. Kitegeeza nti omwami gwe yafunye w'amaanyi, amaanyi agaweza. Jangu nawe ojja kubasanga. Taata Bob teyabadde mubi, mwana wattu n'atuuka nga w'omanyi wadde amaka tegabeera gago, naye olw'okuba nti omanyi ebiriyo bibyo bye bagaba bibyo oba n'authority ekuba obukubi olujja okuyingira.
Mwattu yaze yegumya ngalowooza awaayi njabasa nga abalaba TV nga tebannatandika. Njabasa nga banyumyamu nga tebannatandika. Omusiguze yabadde abimanyi nti ali ku muka musajja. Yo olwayingidde yatandikiddewo era ntatabba obumukujja. Ebyo bye yabadde yeegumya mwattu n'awulira nga yenna anafuye olw'ensonga yasanze mukyala we ng'ayina ennyimba z'ayimba ng'ayina babuyita butya obuntu bwayogera bwagira omwami ekyasinze omunyiiza n'okumulwanya ennyo kwe kuba nti nno yawulidde ebintu ebipya nga biva mu mukyala we ow'ewaka n'agamba gwe tondabanga abaana babiri bonna be wazaala emiranga gyakoma kubaawo muleeba ng'obazaala nze tonkubirangako miranga lwaki ate eno waliyo emiranga n'eno leeba eno naye wazze kuzaala temundabanga bw'atyo yatandise okulwanagana n'omusiguze kikonde ku kikonde tebakulimba nti osobola okujja n'oyagala olwane n'omusiguze n'omuwangula abasiguze babeera n'amaanyi kuba abaakumanyi amanyi nti ono omusajja kino ono omusajja kiri ye tagenda muwaza makeup tagenda muwaza transport tagenda leka za kameeza taba na stress n'emu gojja ne stress zo ojja obirowooza omukyala ono ne tugende waabwe ne tukyala ne twanjula ne mulegereza akameeza n'abaana balabika bayanza lyasiba byonna n'obirowooza omulundi gumu mwattu awo amaanyi gabeera gakugweramu ddala kati ojja olwanyisa busungu kyovala abasinga obungi babookya sinakindi abala ne babatematema kuba batalina maanyi nga kyayinza okukola ekyamaanyi kutematema muntu oba kumwokya okiwulira bulungi nnyo bano baalwanaganye okukkakkana ng'omukyala atandise okwekaza ng'agamba ssebo nange ndi muntu nga ggwe bw'oba nga tompa ssanyu lwaki tondeka n'enfuna alimpa kutulowooza nti mu makaago okumpa ssente n'okundabira okungulira engoye n'okusiba enviiri kyekyandeeta mwana wattu ndeka waneno wenjagala okubeera saagala kuddayo mu golofa zo kambeere mukana akazigo yii oba baneiba bampulira nga nkuba emiranga gwamanyi nze kambeere n'omwavu wadde tayina naye nga mpa kyenjagala kwegamba awo weweebuliza abakazi abamu baagala ki kati atenyi yeyo yabadde ensonga ye mukyala myaka 27 agamba nze sijja kukoona myaka 40 kutandika kulumwa mugongo mbu omusajja gwe nali nina mwattu yali tasobola kati gw'ogusaliraani wano nja kugamba nze ngusalira omukyala ebiseera ebisinga munnange bw'omanya nti omwami wo munafu ayaggayagga tasobola tuula naye omugamba nti munnange taata Bobu ensonga eno neno mwattu obulamu n'obwoba tulaba YouTube kumanya nti segawa alina eddagala lyagenda obbawa erigenda obbakolera naye nga at least ko olinayo solution endala mugambe munnange lwaki tetukola bino ebintu n'omukwano byonna bigendererwamu na communication timune mukwano kedde ku makya ngenda kumule munyiza okukomawo leeti communication kyekisinga obukulu kati mukyala gwe ekisooka kya byonna wayogerako n'omwami n'omugamba mwattu abaana babiri tubazadde naye nze ssanyu sifuna bw'oba oyogerako naye kati awa n'ensobi yonna ngenda giteeka ku mwami gwe sigikugyako naye naawe omwami beerayo eyo ng'okimanyi kuba mmwe abasajja ebiseera ebisinga nga mulina amaanyi matono ate mwagala nnyo okukakasa ensi osanga ssega wange ayina omukazi omu naye n'osanga omuntu nga munafu ng'ayina abakazi 10 n'omubuuza naye kati gwe abo bonna bonna obawaaki abo bonna obakolako ki ayagala kukakasa nsi nti ye w'amaanyi so mwana wattu ensonga ezimu tuzikwate nga mpola bw'oba musajja fa nnyo ku makaago omanye ki ky'olina okgakolera obuvunaanyizibwa tebukoma ku kyakulya ku kyakunywa nakulabirira nakuweerera baana towasa mukazi waakubiri nga tonnakakasa asooka sooka omukakase nti mukubuulire obeera wa nti munnange nze gw'osanze mbeera eyo mutukula kale bw'oba obeera mutukula kandabe oba ninamu obusobozi obusobola okutuusa atlistiko eryantonde
Bora banga discourse watu keri antonde, hao mugambe kale, tuja sobolo gendo kuchara. Tuja sobolo gendo kuchara. Haba chiteke demu utegiri. Nebo bango olaba transport goina kukomya busega. Wakomya busega nova mu taxi notandika okutambula. Notuke chengera, nokowa notula. Notuka enabingo, notandika okwavula. Obo yingira omaya. No uliangu mtoku kubobba. Ogendo tu kai katende. Obaka katende. Au. Akatundu kao mukamanyi. Ngampiji. Tosobola mtu ukamutawuni. So. Mwefeko. Mwejanjabe. Musobole. Okubera nobula mwabulunji. Kale. One opportunity njaji wabasajja mwena mwena abali yeyu. Banange. Lema kubera anga tata bobu. Solution weri. Osobola okukwata obukadde busatu buna n'obuteeka mu mukyala nti mukyala mwanjula mukola byonna. Yes, obutaddemu. Nemanya nti bw'oba nga tolina maanyi ogenda bozi tadde wafu. Sente zo zimaleyo. Gwesema obukadde busatu ng'obutaddemu ogenda okukyala. Gomanji kitegeeza. Izu sende epiti divunyo muganda wange. Newe chiba cheta gisemi tuwalo. Satu obana kwete reza service omareyo sentezo. Mwatu uchikola. No uchikola no manyanti ya chuchiko zechi. Chiwe de. Mbabuli da. Tujabase kere ranyo. Abasajja jevalieyo. Bako ye. Okubasa nyusi za abachara. Nawo mchara. Le kakukola mwenzi. Nga solution yoji. Manyi. Ochimanyi bao tasobola. Bonatula na ya jagana. Jangu. Ugamendi sega waichama zima. Nabe ulideko na yo mwami wange walu gezi gezi. Kati nze dagala lino ndikoze sezantia. Gujangu nga bali mkwano. Mgeye mkwano. Kwa isa we nywa kaneno. Kawalewe kawomeli. Kona bote. Kumbe rioli omori mumu wa ula. Muleme kula basajja sente zaabwe. Banango musajja omunafu. Abachara ba mwetanira nyo mchalira. Mwujulire. Ngomu kazi munafu. Obama nyo musajja munafu. Omusajja nga munafu. Aba ne listi ya aba kazi kumi. Teba gama tinyeze kola. Neda. Baka maka ngedeko wagoni nchime sente. Baba bachimye sente. Nebera boti. Anajo gusoka. Wali badda jagamba nae kangende wagundi nkole. Haba zekula. So, ngabo kwa tobu kade kumi ya bidi ya satu. Noteka mumuchara. Ngamua galama kama runji. Teri chintu jisinga kunyiza bamadamu abo. Nga kukira kumacha. Nomu gamo manyi nkukole de surprise birthday. Kukole de baby shower. Nkukole de chineno. Bina nobikola. Nenga chasi ngo kwagala. Tusobola chimu kolera. Soko omanye munno echimu sanyusa. Nechayagala. Sente buli mukazi. Ayagala ebe bya stupid. Na ya atebi hatu tonde bukola. Lekogo mukisa gomu wade. Oba gwaku wade. Okole choteke dokola. Enamba nze njibawa. Nimba wane solution kubintu bino. Abasajja munkubira amasimu. Na mga segawa. Dagalangaka bei kali waguru. Kali waguru. Na ewa sobolo kwatu obukadde kumi na butanu. No ya ne mkazi na kwanjula. Okoze ebintu bya obukadde munana. Okugeza kusanyusa mchala u. Eno mkuli dengoye. Eno mkuli debuli chimomu kwa nede business nebidala. Gobikoze bintu bya obukadde munana. Kusanyusa mchala u. Wallahi billahi tallahi. Ngatasa nyuka. Kubanga the end of the day. Omuntu omukole ya surprise ya bukadde munana. Bw'omugulira emmotoka na buli kimu. Aba ayagala kusasula. Taina bukadde munana bwa kusasula. Bara ayagala kusasula mu ngeri ndala. Negwa omusajja akoledde obukadde omunana emyaka esatu. Bagenda kusasula. Muddakiike mu gavumenti nze mpeddeyo. Sia. Vera nawe. Tuwasoma economics. Awobo kyali mu business. Kati obukadde omunana muganda wange. Obutaddemu kusanyusa mukyala wo. Naye nkubuulira bino eno. Ataddemu emitwalo asatu.
abiri asobola okusanyusa omukyala okusinga gwaguze motoka. Mwabira bya byalwasa. Kaza avuga kawunda avuga biki ne yadduse sija gama nti omusajja omunafu nafu bo bayina nsonga zaabwe. Nemba we example nti omukazi asolova mu golofa nayingira akazigo nenga omubuuza kikyo kimye agamba ngumikirize wagunda emyaka 10 ewanyo we wawo kangende enfune essanyu kangende enfune ekitiibwa ate bakiyita kitiibwa. Aboku muzigo mumanyi omukazi kasita afuluma what naitandika okwoza ebintu nga muserifu manya walo bitagenze bulungi nammwe abakola kasitola bomwami wonge santi yevunzevunze tetegerekeka ebyo byona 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 bitandikira eri mu budde obw'ekiro. Ha! Omukazi akwata ne kasuwa nga yafunye essanyu n'agula enkoko agula ennyama na buli kimu n'otukeka noga ye ate biro byagudde wa baby surprise olw'amaanyi go mugenda kulanya ebijanjaalo mugeradde nnyo mukene nga muli banafu. Investing mubiri go okole service osobole okubanga obeera mu bulamu obweyagaza okumena obufumbo bwo buwangaale. Abantu mubeera nnyo ku byeyo ne mukola n'okomawo nga mu butuufu ingini nfu olidde enkoko enzungu olidde ebintuntu byoe bitategerekeka kambagambeko n'okomawo neno nga mu butuufu munno takutegeera ajja beera disappointed. Omusajja oli eyo okuŋŋaanyiza ssente oyagala omukyala mugende mukole embaga mumaze okukola embaga yes byonna bibaddewo naye olina okubako ky'omulaga nti nze obufumbo nja kubeera naawe mu bulungi ne mu bubi negwe kwane munu yenyini yenyini n'omulaga nti no eno gy'oyingidde tutandikira mu bubi wikisi bbiri zikumanya zikumala okukubira ssegawa n'omugaa ssegawa bumanyi muganda wange okukyala oba embaga bya wiiki ejja tugenda mwanemon tugenda Rwanda tugenda Kenya tugenda wa nkoze ntya sooka ontereezeemu katono nze ate sitereeza katono wadde oba ngambye katono nja kukutereereza ddala si bino mbu ate kati ninayo maaki sooka ompeeyo mmireyo kutereeza ingin full time ingin kale munansonyiwa okulandagamu naye abasajja nnyongedde bagamba mumulekerawo okukola ebintu bye mulowooza nti nno mubikola okusanyusa bannammwe ng'ate kye baagala kitono ng'onookwata obukadde 8 osanyusa muntu wo ng'olowooza kye kimusanyusa ng'osobola okukwata 30 oba 40 n'omusanyusa obulamu obwo n'obusigadde ng'olowooza buli kaseera n'abeera wawo ng'okubira jumiya grovombu mumbu ndeete chicken tonight mulete sima KFC n'ebirala nedda olina okuba n'ekyo ekimusanyusa nga kiri mobile buli wendi nkufuna period siba zaako ngalo temuliddamu kumpulira ngambagamba bannange mujje mugule kino mujje mugule kino jabagamba kimu abasajja bansindikanjake ekikulu gwe kasoberayo ng'osobola okusituka kati gwe manya nti problemu iyo eri wamu buwangaazi jangu segawa tagenda kuyigiriza kukozesa buwangaazi bo wabula ye agenda kuwa obuwangaazi gwe wetitinkanya engeri gy'obukozesaamu yes obwagazi nabwo bugenda kubanga bweyongera obulamu busobole okubanga bugenda mu maaso bannange bino ebintu bye bibeezaawo amaka bye bibeezaawo abantu tekiriiko ani oba ani kaabe mukyala osobola ogulira omwami w'eddagala nawe omwami tolinda kugulira eddagala gw'oba teweemanyi kati kankubuulire omwami atulisitiko omulundi ogusooka twagala otambula okuva ano paka wali eri eddakiika kale ezitandikibwako eddakiika nga 7:15 ogusooka bwe tuba twogera kati yisaawo eddakiika wakati w'ettaano kale n'ekkumi okubanga atulisitiko ofunye amaanyi agaddamu okukola ki okutambula oddamu otambula otambula eddakiika endala nga 2:05 era oba wawaayo kyennyo ky'oyagala ogendako eddakiika 6:07 ezo zikumala owulira bulungi nnyo otambulira awo mpolampola owulira bulungi nnyo kati w'obanga gy'oli nga toweza eddakiika 5:06 ogw'okubiri nga tugulabangako oli bubi kati manyirawo nti oli mulwadde nsiibudde nze sigaba mulishire.